Ken News Exclusive Beyond Borders nkwaniriza ko lunaku olwaleero ate njagala nkwebaza emirimu gyonna gy'otusaako engalo buli lunaku wano nawali bwe balinnyo okutetenkanya okutetenkanyiza amakaago eggwanga mikwano gyo atera n'obulamu bwonna obw'omunsi muno okutwaliza awamu. Ken News Exclusive Beyond Borders kuleetera amawulire ag'enjawulo wano nawali nga tutambula okutalaaga ebifo eby'enjawulo okulaba nga tutuusaako amawulire ageesigika ate nga malungi. Nze David Kiwummulo wamu ne ttiimu yaffe gye tukolagana nayo nga bulijjo era ng'olwaleero tugenda kutandikira mu North Buganda Field nga eno aba diaspora oba North Buganda diaspora bakwasizza omulabirizi waayo Bishop David Ssemwogerere ennyumba y'omulabirizi empya ttukunga egiddwako engalo era ng'ewedde okuzimbibwa. Ennyumba eno tutegeddeko nti yabisenge bina ebisulwamu weewaawo nga ngaze okusinga kaawo kubanga erimu ebisenge ebirala ate era ne rooms endala ziwandiise ebisenge ebirala ebikozesebwa mu nnyumba eyo era ng'ennyumba esaanidde omulabirizi bwe yandibadde. Ennyumba eno eri mu kifo ekyekatikamu eri e Luweero mu North Buganda Field. Katugirabe. Tulina account ebadde edukanyizibwa ekolobulimu guno ate nga n'omuwanika kwalire ebulako okusiiga langi langi sente weziezigere ekisiiga langi ebulako okuteekamu amadirisa n'enzigi nazo tukkiriza nti mukama sente agenda kuzituwa twaba tumaze nda okukola booking aluminium windows ne doors zigenda kujja the other week tumaze okukola booking yazo kwa tumanya kino kigenda kubaawo. Wakyala ba Ken News Exclusive era nga twogeddeko ne munnamateeka omutendeke Council Hodge Ssemakula ng'ono e chairperson oba chairman ssentebe ow'olukiiko luno olwa North Buganda Diaspora olukwasizza ennyumba eno empya omulabirizi. Munnamateeka Hodge Ssemakula atunnyonnyodde nti ennyumba eno ebadde ebalirirwamu oba wetuukidde okumalibwa ebadde ebalirirwamu ensimbi enkalu ezisoba mu bukadde 2007 so ng'ate n'ensimbi endala nnyingi nnyo ezaweebwayo okuyita mu bintu ebikalu gamba nga buliti n'ebikozesebwa nga bulooka n'ebirala. Twogeddeko ne munnamateeka ono n'atunnyonnyola era lwaki ennyumba eno basazeewo okugiwaayo mu kiseera kino newankubadde ebulawo katono okuggwa naye ebitundu ebisinga bibadde bituuse okuggwa. Katumulabe kyatunnyonnyola. Waliwo ensimbi ezirabibwako naye waliwo endala ezibadde emabega eyo oyinza okugamba miliyoni nga 2.7 oba 2.8 zezikoleddwa ku mulimu guno we gutuuse naye nga kabwe tugambye twafunamu challenge olw'okuba nti nno COVID yataataganya projekiti yaffe n'emiwendo negyewanika n'ebirala bwebi n'abaali batusuubiza ensimbi ne batasobola kutuukiriza naye tugambye nti olwakuba nti bano North Uganda tebajja kulinda ffe tumalirize kwaffe tugenda ku speed yaffe ne tukkiriziganya ffe tubakwase projekiti mu butongole ne asset yeyingire mu bitabo byabwe nga bwe bateebwa ekiteeka okubeera bo bamalize omulimu guno naye nga tukyali nabo ensimbi ezinaaba ziza zonna kyulukyulu tujja kuba nga tuziwaayo naye nga ffe tubakwasiza akati ffe tofaali tubawadde eryaffe kaakati ekisigadde be bo okulaba nga bamaliriza omulimu guno nze mbadde Hodge Ssemakula nze mbadde chairman wa North Buganda Diaspora Uganda Chapter. Ken News Exclusive mwebali nnyo okuba nga mukyetuyinza okutuusa akaseera kano era nga mbajjukiza nti musobola tugobera ku mitimbagano gyaffe gyonna ku Facebook wamu ne YouTube wandikamu ekigambo Ken News n'ofuna amawulire agasingawo kwago wamu n'ago gonna gonna agafaanagana ng'ago nga tugakuleetera buli kaseera nga kakagwawo. Bwe tweyongerayo tugenzeko mu kifo wano ekya Lugogo MTN Arena ng'eno wabaddeyo Calvary Ministries wamu ne kwaya ez'enjawulo ng'omuziki gubadde gunyooka. Kwaya zino zibadde ziri mu kivulo ekyo ekya Calvary Ministries kyayise nti Sula Byonna mu kidiba. Tugenda kulaba engeri Calvary gye performinzemu olunaku olwaleero abantu banyumiddwa wabaddeyo vibe ate era wabaddeyo n'ennyimba ez'enjawulo abantu bavudde ebule n'ebweya Kamuli, Bukuya, Kasanda, Masaka yonna yonna ne Kalangala okujja okulaba Calvary Ministries. Olulimbolo katono nyawo wenyini imuka ku bigere byo tulebase Katonda. Oh,
Calvary Ministries wabaddeyo n'omusajja mwali musozi Joram. Ng'omusajja ono alinyisiza abantu kumpi bonna ku stage ne bagenda nga bulijjo mumanyi vibes ezo zibeera mu 18 eri waggulu. Mwali musozi Joram atukubye bulungi nnyo omuziki naye temwerabira nti alina ne show ye November nga 5 omwaka guno wali ku Twin Tower Hotel. Katuleo mwali msozi Joram engeri jatu kubiemu o mziki. Kalibe ila ketaro na nyimbe ndala heza mwali msozi Joram. Era kwa MTN Arena e Lugogo mu Calvary Ministries show eyo jenkugambye nti esombodde abeebule n'ebweya tusanzeyo mwana muwala oba mwana mukazi Florence Drummer mujjukira nti ku Friday just eyakagwa yafuna akabenje bambi kusaidiza sapola awo era n'afuna bruises nyingi nnyo n'ebisago oboolyawo nga tusuubira nti yandizeemu okuddamu okutambula amangu ago naye kenga kuteme nti yakulembeddemu abalumbye stage ate mu show ya Calvary Drummer abaddeyo nga awenyegera nga ina bandage eno bwabuukabuuka naye era vibe temulese wansi wamu nabe ekinywi kye nabzbeki n'abalala bonna bonna katulabe Florence Drummer ne katembo we gwakoze ku stage. Ochali ku K News Exclusive njagala nkujukize ni Voice of Hope Choir emtiana ye choir esobola okukolera obuweereza bonna obw'enjawulo obutendeza Mukama Katonda n'obusuuta erinnya lye mu ngeri yonna yonna era tubakulisaayo ne tubeebaza abazze mu kwebaza okwa Voice of Hope Choir wali emtiana nga tusonda ssente z'okuzimba ekkanisa ya Mukama Katonda ya SDA Church Mityana ku Lutikko. So ng'ate nga 7 omwezi gwa July njagala nkutegeeze era nkujukize nti TTV Masaka etesetese okuyamba abaana abatalina mwasirizi mu ngeri ya charity n'okuyamba abali mu bwetaavu. Wali ku Kyewamala e Nansana, TTV Masaka director Tom Luchams ajja kutegeeza ebisingawo kubanga abitunnyonnyodde. Mbala musizako abalabi ba Ken News amanya Tom Luchams CEO TTV Masaka munange mbayita mujje tukwatize wamu nine tuyina ekikapu kya tesetese ekikapu kya TTV Masaka ninga tugenda kiro nkinga ene kuzomwezi nga musanvu omwezi ogwo musanvu nga tukwasizaako abaana abafirwako bazadde baabwe abaana abatalina mwasirizi abaana abatamanyi na maama we abatasobola kutambula abatasobola kwogera baina tugenda kitandikira waneeno enansana wano ku Kyewamala mujje tukwasize wamu aleeta kyolina tugattire wamu tusobole okuyamba abaana abo tulabenga nabo bafuuka omuntu nga omulala. Ken News Exclusive nkwebaza kubanga okyatugoberera paka kaseera kano ate era njagala nkujjukize oyongera tugoberera okufuna amawulire gano wamu n'amawulire agasingawo ge tutaleeta wano olw'obudde olw'obufunda bwa kaseera ku mitimbagano gyaffe gyonna ku YouTube ne Facebook wamu ne Twitter owandikamu ekigambo Ken News awo n'olyoka ofune amawulire gonna ag'omu nfo agabuliwo ate nga geesigika malungi. Nebaza timu yonna gye tukola nayo wano ku K News Exclusive Kelly Plan B
ye planner abera ku camera, technical team ya jiberamu emabegeyo. Sate ne ba reporter baffe abomuwendo bakulembirwa mu Tom Luchams ne Bruce Mavado. Atera ne weekend yeno twakoze ne Torik Masembe yatushikide wali ku MTN Arena. Nze David Chiumulo, Kenyus Exclusive.